Ku mulundi guno, emikolo emikulu giyindide mu disitulikiti ya Tororo, nga Pulesidenti Museveni abadde omugenyi omukulu. Enkuba etaataganyizzaamu emikolo gino, era ng'abasirikale ababadde ku paleedi ebagwereddeko. Waliwo bannauganda abaweereddwa emidaali okubasiima olw'ero bwe bakoledde eggwanga lyabwe. Ku by'emidaali tukavalinze ebitongole bingiko, basawo, abamawulire. Mu kaweefube okutumbula embeera z'abakozi mu ggwanga, guno gubadde mulundi gwakubiri nga ne bannamawulire beefunira emidaali egy'eggwanga. Tone Owana, James Okarebo ne Drek Sekeba be bamu ku bawangudde emidaali gino. Baali batwerabira naye finally nnina omukisa nti nze omu ku be bajjeeyo mu bangi naawe mw'oli be bajjeeyo kati naawe fata bufasi nnyayo tobuuka don't jump the queue jangu mpolampola naawe ojja kutuukayo eno abaana tebagenda mu masomero ne bamala gasoma kye baagadde bateekwa kusoma subjects ezo ezinaabazimba okufuna emirimu ze tuyita professional subjects ezigenda kufitinga mu market. Pulesidenti Museveni alabudde ku ky'okussaawo omusaala ogusokerwako eri abakozi ng'agamba nti eggwanga terinafuna makkolero gamala. And the more precious labor becomes, because if the companies are many, they will be competing for workers, even you workers who are talking about minimum wage. The best way to get minimum wage is to get more investors so that the employers fight for you. Minimum wage bibikyalina problem nti tetunaba kukkirizanyaga ne gavumenti bulungi naye nga ffe kyetugenda kukola okulwanira kulaba nti mu paliamenti